Yes, cool PROJOURN media ate mu mawulire gaffe aga trendinga esaawa zino naddala ku social media mu ggwanga erya Uganda ge mawulire ag'omukyala ate speaker Anita Among okubanga ate esaawa yonna olubuto lweyongedde okubanga ate luzimbira ddala okulagira ddala omulimu omutuufu Moses gwazze akola naye ate mu mbeera eyo kiraka naye alumye ogw'engulu kyaddaaki ayongedde obateekamu obunkenke oluvannyuma ate olukakasiza ddala nti obufumbo bwabwe ne bwe bakola batya tebasobola kubuzaawo olw'ensonga nti mu mateeka nga ye eyali yabagatta yalaba ensobi nnyingi nnyo era ne yeegayirira naddala abatwala essiga eryabagatta abafumbo basobole okuba nga ate bamusonyiwa olw'ekikolwa kye yali akoze ku PROJOURN media mwatu tuba tuyingiddewo okuwa updates eziba zetolola eggwanga erya Uganda sawa zino nagamba liking a video tusobole okuba nga ate mwatu tweyongerayo Dubai, Jordan, Qatar, Kuwait, Abu Dhabi, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi tubagamba Congo muli big nnyo mwe bali kuba nga ate mwekumide ku mukutu nsonga za mukyala Anita Among omukyala ono ekifaananyi kyekyo kisaculatinga ku social media bangi batandise okwogera ebigambo ebiwanvu n'ebimpi okakasiza ddala nti omukyala ono kyaddaaki asuubira okubanga azaala oba azaalira musajja mukulu amanyiddwa nga Moses Magogo ekiteeberezebwa okuba nti omukyala ono yamira gye bayita live CD era mu mbeera eyo amawulire gabadde gakyetoola ku social media abamu batandise okusunga abalala ate bali mu ssanyu ate nga ye omukyala kino kiba kya butonde abalina okuba musanyufu nti essaawa yonna olubuto lwakoze lwatandise okuvaayo okakasiza ddala nti ayinza okusuulawo omwana naye ate mu mbeera eyo kiraaka kyaddaaki yafesi ya kiraaka emakindye kyaddaaki yavuddeyo neegaanira ddala obufumbo bwa Moses Magogo ne muninkiniwe ono omukyala Anita Among ng'egamba nti mwattu byonna ebyatuukibwako byonna bye baakola tebyali bituufu babikola mu ngeri emenyi amateeka negamba nti byonna tugezezzaako twagezaako obikola mu ngeri entuufu naye ng'ate mwattu tulina obuwaayiro bwe twamenya naddala mu zino embaga eza URSB oba embaga ez'okubanga kkooti eza province so mu mbeera eyo omukulu kilaako oyo navaayo ne yeetondera abantu bonna be yakosa mu kikolwa kino eky'okugatta omukyala speaker Anita Among ate n'okugatta omukulu Moses Magogo n'agamba ebintu bingi ensobi zaali nnyingi nnyo naddala mu gatta abantu bano ababiri era n'asazaamu n'awandiika n'ebbaluwa egenda wali ku URSB ekitongole ekikkiriza okugatta oba ekitwala abantu bonna abagatta abagole naddala mu mikolo gino ejja kkooti mwattu n'asindikayo ebbaluwa ng'asazaamu buli kimu kye yali akoze wakati w'omukyala speaker Anita Among n'omukulu Moses Magogo nabo tebannabaako kye boogera ku nsonga zino tetumanyi kikiddako naye ng'essaawa zino bali bonna naye nga mu mateeka kiri irigo ate ne mu nsonga za Bayibuli n'eddiini ze batwala tebakkirizibwa bba bonna nga si bafumbo yadde emikolo gyakolebwa naye kiraaka kyaddaaki yavuddeyo n'akakasa eggwanga nti emikolo egyo gyakolebwa mu bukyamu era bano bombi essaawa zino they are not married officially they are not married embeera bwetyo bwekyali ffe tukuwa updates nga ekiba kitrendinga ku bantu bano abali prominent tuba tukikutusako wano live ku PROJOURN media commentinga endowooza yo tusobole okuba nga ate mwattu tweyongerayo.